Uganda erina ekiruubirirwa omwaka 2023 we gunaatuukira ng'endwadde eziva ku mukenenya zaafuuka lufumo. Mu kiseera kino eggwanga lirina abantu abalina akawuka ka mukenenya abasoba mu kakadde kamu n'emitwalo 40 ng'ebibalo biraga nti ku bano abakyala be basinga obungi wabula ekyembi ekitundu kimu tebali ku ddagala. Mu kaweefube w'okulaba ng'ekirooto ky'okugoba endwadde eziva ku mukenenya zifuuka lufumo omwaka 2023 we gunaatuukira. Ekitongole ekirwanyisa akawuka akalwaza mukenenya mu ggwanga Uganda AIDS Commission ne bannamukago batongozza enkolo y'okwongera okwagazisa abakulembeze b'ennono gye bayinza okwongera okwenyigira mu kulwanyisa kusaasaana kwa mukenenya. Etuumiddwa National HIV AIDS Action Plan for Cultural Institutions and Traditional Leaders in Uganda. Ng'atongoza enteekateeka eno, Minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti Mmire Babirye Babalanda mu bubaka bwatise Minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda ategeezezza nti gavumenti etaddewo enkola zonna okulaba nga mukenenya akukuuma okusaasaana wabula nga buli omu alina okusitukiramu. So tuteekeddwa okuba nga buli muntu ali awoya, so buli muntu abeera awoya engeri sirimu gy'akwatamu ne bamusomesa ajja kupata kyakwata bwati. Babalanda asabye abakulembeze b'ennono bonna okwongera okusomesa abantu ku kabi ku kirwadde kino namutta. N'alabula abasawo b'ekinnansi abakyawuddisa abantu nti bawonya mukenenya. N'omuntu ajjanjabira mu ssabo n'aga nti kati abantu manyi nti HIV akwata bwati era nakumu preventing nga bweti. N'omuntu azeewuwe nga mulwadde wa AIDS era ng'agenda omira eddagala kyalibadde kirungi nnyo. Era eno enkola ejja kumalawo sirimu nga bwe tugambye nti twagala sirimu abeere nga mu bayi 2023. Silimu abata kyaliwo. Ssentebe w'akakiiko ka Uganda AIDS Commission Dr. Dorothy Nantege yeebazizza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okusiima n'akwata omumuli gw'okulwanyisa mukenenya kusemazinga Africa ng'era ebibalo biraga nti akendedde. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda already tutambudde naye era aba UNAIDS bakwataganye naye n'omukama we Tooro era n'owe Busoga era nga bagambye mu meeting eno nti beetegefu okukwatagana n'abalala n'olwekyo n'abalala tubasaba bagende banoonye obuyambi obwo obukwatagana nabo. Ku lwakulira Uganda AIDS Commission Director avunaanyizibwa ku bannamikago Tom Eti atubulidde okusoomoozebwa kwe basanze nga bakola enteekateeka eno. The community perception that HIV is not a big threat and that's why people are no longer fearing and that's called for that is about the complacency within the community. That's why young girls, young boys, when you talk to them, they say we have not seen AIDS of those days because of the actual ARVs. That is another challenge that actually we have. Ku lw'abakulembeze b'ennono, Ssaabaminisita w'obukulembeze bw'ennono owa Tiego Adolo okuva mu bugwanjuba agambye nti abantu bakyetaaga okusomesebwa ennyo ne yeeyama ku lw'aba n'okuwagira enteekateeka eno etongozeddwa. I want to request my colleagues that the role we play as cultural leaders in society is not a small role. Sala Kayaji, ssentebe w'akakiiko ka Parliament ku nsonga za mukenenya era omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Namisindwa asabye abakulembeze b'ennono okuvaayo n'eddoboozi ery'omwanguka badibye obuwangwa obumu kubanga nabo buvuddeko nabe. There are things we have addressed, but there are things we need to address more. Now, bringing on board the cultural leaders who are going to touch into our culture practices and they pick out those that are still fueling this. Enteekateeka eno etongozeddwa egendereddwamu okulaba ng'abakulembeze b'ennono beenyigira mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya kubanga eddoboozi lyabwe abantu baliwuliriramu nnyo. Nze Andrew Sebira, wano mu Kampala.